lero basically ndagala kuongera kugumya awamu nokulaga ampliriza enteekateeka yo omwaka tugumalako naye omwaka tugumalako gwe gugwako oba gwagwako lero tendagala tuyogereko ngatuwumbawumba 2018 era ennaku z'omwezi zijja 2007 tuzigaza ennaku mbale naye ekibuuzo kiri nti ani aggwako mwaka gwe gugwako oba ye gwaggwako era otunaviira leero ku mpewo ogenda kukizuula oba obadde gwaggwako oba omwaka gwe gukola ki gwe gugwako n'olwekyo ndagala sooka kubajjukiza mbagambe nti Katonda bwe yali atonda omuntu kino kimu kye yatuwa in common kyekigambo eky'ebiseera time. Yes. It is common kuguze esawa zezimu kugwali eyo esawa zezimu kumugaga esawa zezimu mukama yatuwa ekintu kimu kyekigambo ky'ebiseera era ekimu ku kintu ekyawudde abantu omu okumulaba nga alina enjawulo mu mbeera ze kagabire maka ebyenfuna ebyensimbi ku mirimu ekikoze enjawulo wakati w'abantu bonna yenge gye bakozesezaamu ebiseera byabwe ebiseera kintu kikulu nnyo nnyo kubanga it is a common unifying factor Katonda gye yawa omwana w'omuntu ku nsi eno naye olwakubanga ekibi kyajja mu nsi weekanga nti abantu tutambulira ku peesi za njawulo oba enkulaakulana yaffe mu bulamu ya njawulo ojja kwekanga nti oli embeera yeesukulumyemukko ate ey'omulala embeera yeesigadde nga bwe yali naye ng'ekyawula ffenna other factors kept constant kijja ku nsonga ebiseera tubikozesezza tutya kyekyawula essaawa zibeera 24 zez'olunaku tezikyuka omwaka guberamu emyezi 12 gyegyo negwe weebuuza ekibuuzo emyaka olunaku tugambye lubeeramu essaawa 24 wiiki nebeeramu ennaku 7 wiiki omwezi ogubeeramu weeks 4 omwezi byo weebiri oba oyagala oba toyagala olunaku lulina okukya luzibe omwezi gutandika ne gugwako whether you like it or not okitegedde ekyo you don't have control over that omwaka gujja kutandika era gugweko naye ekibuuzo kiri nti kyetwagala tuzuule olwaleero omwaka gwe guli mukuggwako oba ye gwe ali mukuggwako banga sewomulanga njagala kutegeeza omuntu mukuteekateeka mulimu ebintu bya mirundi ebiri there are two things you cannot have control over that is change and time ebyo tobiriirako control ampuliriza you cannot stop change you cannot stop time ekibuuzo kijja nti how have you embraced the change Bucha nebuziba. Niko kiyisemu otya. Otya. Oyanukulidde otya enkyukakyuka eyo. Yes. Otambula n'enkyukakyuka oba enkyukakyuka yekulembera. Bintu bibiri bya njawulo. Osobola okutambulira mu nkyukakyuka. That is moving with change. Oba change can move you. Ogwa ku side ki. Enkyukakyuka yeekutwala yeekukulembera oba yegwe ali mu control ya change
Omanyi utawe tusoma elementary physics. Gacha soma mu level physics. Nalia uku Hilton. Omusoma sa wange ya somesa na ngamba. Enti energy. You can energy cannot be lost. Energy tavila lost. It is simply converted from one form to another. But it can't be lost. Echokula bidako. Singa mbade ne kinetic energy. Obanga intambula. That energy cannot be lost. It can simply be converted into another energy. There is what we call a lot of anti amazing mudamu gabanga gatambula ku speed nene gabera converted ne gazala mama sanyalazi okiraba you can't lose that energy jana yi momentum nene but it's simply converted into another energy. Now, that same principle, it applies in life. Mubulamu na yeta ambudilamu. Iti tosobola kuchusa, nchuka, chuka. Wabula, uvamu chuka, chukemu, noda mundala, neto sobola kujijao. Utambudilamu nchuka, chuka. Neto sobola kujijao. Kadibu wa misana, tosobola buga mati kuzibu. Tosobola. Utambula ni misana jini. Utambula nemi sana. Kambaburi ile ya mazimaga kawa. Toso wola kuwe wala omutuwa muza langa mwana muto. Ngaka baby. Yu okuja kongo ufude. Neto so wola kuwe wala kubela mvubuka ngochali mulamu. Zestedi moita. Aha. Provided you are still alive. Toso wala kuwe wala kufuka mvubuka. Toso wala kuwe wala kufuka musajja tulude. Toso wala kuwe wala kufuka mukade. Ondawa sebo. You cannot. Checho. Whether you like it or not. Mujukile. Tuchevu ze chibuzo. Miaka jeji tambula, miaka jeji guwako, chesuza tulu mkwebuza, uwaye guwako. Mbagambi, there are two rules in life you cannot change. You cannot change time, you cannot change. Tosobola kuchusa nchuka chuka, tosobola kuchusa budde, but you can influence change. That is moving with change. Chosobola choka chokokola. Iti lelo. Osobola okubeera nga. Olina amaanyi ng'oli mvubuka. Naye kiriza gano. Bw'oba nga tofudde. Olina okukaddiwa. Ekyo kyo we kiri. Ekibuuzo kiri nti. Yegwa akaddiwa. Uwe miaka jo tamulira mje jikadua. Mutu ya guva kumpaka. Biamiruni ya vili. Mulimu wa mutu wa kadua. Mulimu nomla lange miaka jeje jikadua. Chija chitia. Chija mutu. How you have influenced the change. Yes. That is preparing for the change. Evi tuwebili munsi. Evi kure nyo. Bulirota tambula na nchuka chuka. Nchuka chuka. Eja kuchusa. Mutake desemu. Bulirota tambula na nchuka chuka. Ye kuchusa. Nchuka chuka. Ye gena kukuchusa. Kamawe chokula virako. Omuntu. Tosobola kuduka. Buvunani zibwa. Oba nchuka chuka. There is a statement in English. A gambanti. You cannot hide from reality. You can never hide from reality.
However much you run away from it. It never na duke misinde jenkana wa. Tosobola kwekwe ka reality. Eventually it catches up with you. Buli wageza kwa kwa wala reality. Oba mazima. Oja osobola nyo kuduka. You can run away as much as you can. Neto osobola kujwe kweka. Tojao chitufu echo. Tojao. And that eventually it catches up with you. Chilingango mtu agamba ata inevizimu. Bimu sobede. Ese evitu bimu kalubidide. Nasara wati ze kanyo mwenge. Nzijewe evizimu. Now, that is trying to run away from the reality. But you cannot hide from reality. Elona bakasonyo mwenge go no tamilu kukawe na no guayo. Enchaye kukugwako. Elevizu vijia kubabi kutino lide kumeza. Tebizao. Okunyo mwenge techijao vizimu. Nechi kuwa that false picture. Kakati chetimu ni muteka teka za fenda la Buruganda wa mpliliza. Bulirwa tekela nchuka. Nchuka genda kuchusa. E kuchusa etia. Kambongele chokula vila kechili rio. Buliomu achimanyi. Inti alika diwa. Singa watafudi. Sichecho. Na ye. Awantu babidi banja ulo. Achitake deti ngenda kukadiwa. Namanya obuzibu. Nemitawana. Ejijano obukadi. Naje tekela. Omdala nati manya tindika diwa. Nena tachilo woza ako. Intese ntia. Okubela timbukadi. Ebuzibu ejijano obukadi. Ngenda kubi handoli ingantia. Those are totally two different people. One yetege kendo bukadewe na chimanya tindika duwa at one moment. Nakola ngachimanya tindika duwa. Natege kama kage ngachimanya tindika duwa. Natege kaba nabe ngachimanya at one moment. Aligwa kumpagala. Ndigwa kumpagala. They cut off the same life. Ngo muntu atategede nti mwaka umyake jijani no kadiwa. Ochirabe. Chovula banti. Abantu ngeje tujetuita munsi ya njaulo. It is all about the planning we make that sustains our future always in life. Teka. Nozula tuende bagama tunu msaja mgaga. Nibagama tunu msaja inama kama lunji. Familia ye nunji. Ewese chitibwa. Nibagama ati abana bomwa mioyu. Balunji. Beisa bulunji. Chisi nzila muteka teka jiwakula. Tosobola kukungula chotasiga. Techisoboka. Ate tosobola kukungulira jewatasigira. Tosobola kusimba binyebwa. Nogama tana na kungule miyembe. Bwosige binyebwa. Ogenda kungula binyebwa. Bwosige miyembe. Ogenda kungula miyembe. Echibuzo chirinti. Oralelo sizechi. In the different faculties of your life. Mubyenfuna osizechi. Mumakago osizechi. Mumbela zone bantu bano mu kitundu mwokulide. Mwowangalira ku mulimu gwo. Osizechi. Kubanga kyosize. Emyaka nga gyetolodde kyogenda okungula. Leero tuli mu 2018. Asigale kenna kunya. Nakunya. Okay. Tugana mbili kumi na muenda. Na ye. Bili kumi na muenda. Aine songa zili bili. Nsonge soka. Iti. Bili kumi na muenda. Tema mwete kila tekila mbili kumi na muenda. Ochitandikile eno. Yes. Katika gina mbili kumi na muenda. Owente katika. Aha. Watandikila manyo. Watandikila manyo. Esobije tukula wana Uganda wampliliza. Yeyo kuita mumuaka. Inga gogwe gugenda fenga tetuina anteka. Mukanya kukugela naku. Yes. Itabili musambu. Ye. Tiyomezi jita ambula. Nengo ita mumi ite.
Chocho na kugambie. It whether you like it or not. Emiaka jyo jigenda kutambula. Era jyo jigenda. Nene tuwebuza. Emiaka jigenda. Otambula na jyo. Uba jyo jikusoka mumaso. Omuntu atambula n'emyaka. Ye muntu atambulira ku nteeka teeka. Omuntu aitwa bisi munsi. Ye muntu atalowooza. Itibili kumi na mwenda mukole demuji. Singo teka teka okubera na maka. That is okuzimba. Tekugwa bugwi. Wabula kubera ako ni teka teka. Singo teka teka. Itibili kumi na mwenda. Bili ya bili, bili ya bili mugumu. Nino kuva mumbela yobudu. Uba mumbela yobu sibe wendimu. Yokubela atindiku mulimu. Ukutari gwange. Nkwale yela musala. Ngoyaga lo kushifti ngove kudale lyo. Na uobeleko nga na njini business yojo kurela mugu. Uobeleko ngo mtugwewe gomba. Techigwa bugwi. Wabula tijani teka teka. Ititu ingila bili kumina muenda. Nengo koze target yu. Itemu bili ya bili mwe satu. Bili ya bili mwe nwa bili ya bili mwe tabi. Njakala mbelenga hude mkoze sewa. Ahuwe gajira mwa amanyi. Getuo gedeko. Ago mtuwe tekele tekele nchuka chuke. Mbagami. Tosobola kuziza nchuka chuka. Tosobola kuziza time. Neto sobolo kola is to influence the change in the years and in the time. Na kwa na tisa ngwano ni ngamba. The key to success in life is initiating and planning the change. The key to success in life is initiating and planning the change. Okugumba wenkola ezikuyambako kutambulira mu chuka chuka. Omuvuzi w'eryato buliba nga liri ku nyanja. Buliba nga litambula bulungi nga teri muyaga. Lijja kutambula mu directioni entuufu ligende gye ligenda. Naye omuyaga we gujja. Kapiteni w'eryato asala amagezi atambulidde atya mu muyaga ogwo era amala atuuke gy'agenda. Brilota planninga. Brilota initiatinga chuka chuka. Uwedi. Rana yangede kwa nengamba. Change will happen with or without you. Umaka guja kugu wako. Oba tokiriza guja kugu wako. Oba kiriza oba tokiriza miyake etano jigenda kugu wako. Echibuzo chiri inti. Have you initiated and made a plan for that change? Nagambi, success therefore is always in your hands. Because everybody has to deal with time and change. Omupira guli mungalozo. Yegwa sala wati ngina kubela successful. Obanzikiriza. Change taking over. That is surrendering to change. Ye muntu gwolaba. Iti yandi ya gado kulia yo kutoke. Yandi ya gado kulia yo kunyama. Yandi ya gado kunywa yo kasoda. Na ye. Kubanga te influencing the change. Embela eliwo. Emulagira kulia lumonde. Emulagira kulia ntula. Obulamu bwe butyo. Bilota tekela tekela bulamu. Obulamu bugenda kukuvuga. Choices za mirundi ebiri. Oteke de teke do obulamu bwo. Chitegezo planning zo bajeti nze. Otese tese. Eya planning ati ndidi ya ukoko wa nyama. Nga wenka gali de wenka lilamu miyake etano kuva kati.
asobola okukalya ataplaninga embeera eriwo mu kiseera ekyo ye muvuga kubanga teyakola nteekateeka ne bwana ayagala okuba nemmotoka tajja kuba nayo kubanga teyagikola ya nteekateeka kitegeeza embeera emugamba buli kiseera olina kubeera ng'otambulira ku bigere not because it is what he wants but because that's what the change is demanding it is calling for kubanga teyateekerateekera nkyukakyuka kye nakugambye nti omupiira gubeera mu mikono gyo either you prepare for the change or change prepares you enkyukakyuka gw'ogitambuliremu oba ogireka ogambe banange mukulu nkyukakyuka mukulu budde mukulu time nze amaanyi gampende kati gwe kulembera omutwale era naye ejja kutwala gyeyagala nawe ndise neŋŋamba nti a dream will always remain a dream until you get a plan for it ky'olowoozaako kijja kusigala nga kirooto okugjako ng'okikoledde enteekateeka ate eri practical singa obadde olina ekirooto nti nina emyaka 35 nina emyaka 3 ng'ekirooto kyo ku myaka 4 nina okubaawo n'omulimu gwange nga nze that is your dream kijja kusigala nga kirooto okugjako ng'okikoledde enteekateeka eri practical ate ng'eri consistent okukitandikako kati waliwo 35 bw'otakikolera nteekateeka kubanga nakugambye bw'oba oyagala oba toyagala emyaka 5 gyo girina okuggwaako enkyukakyuka oba enjawulo weggira wakati wange n'ono yeyokubeera nti emyaka 5 nze ngikoledde enteekateeka gwe emyaka 5 togikoledde enteekateeka that's where the difference comes from owedde kyekyo kati okitegeeza enkyukakyuka yegenda okukutwala mu maaso wayagala ove mu mbeera y'okozesebwa ku myaka 4 naye kubanga tewalina nteekateeka enkyukakyuka ye ejja kukugamba sigala ng'oli muddu paka bw'obeera nga wateekateeka nti nina okubeera mu bizinesi oba nina okubeera biri 18 wunaggwako ng'enteekateeka ti biri 19 22 nina okubeera nga nzimbye enteekateeka gy'okoze yeekujjukiza nti ne wandiyagadde ogendako ku biiki tojja kugenda kubanga olina enteekateeka ne bwe wandiyagadde okugula emmotoka etaba ya bizinesi nga yakukyakaliramu ojja kugireka kubanga olina ki enteekateeka yeekugoba it is controlling your life mbakubiriza abampuliriza okoze enteekateeka 2019 that is my message today do you have a plan era nakomekereza nga ŋŋamba the only key to regulating and controlling change is the plan that is practical because time cannot be brought back but you can influence time and change kama bawo omukisa 27 zezo teziriddamu naye amaanyi gali nti munaku z'omwezi 27 ogw'12 4 mu 2019 we wagenda okukola enjawulo okuva kati naye ng'omaze kukiteekateeka nti bwe twali tuggalawo omwaka gwa 2017 twabagamba nti mukole enteekateeka bayingiza mu 2018 teriyo omuntu yenna ayinza kutuukiriza nteekateeka z'ataateekateeka teri tosobola ate ogenda kuzituukiriza tezaaliwo kakati abantu bonna batuukiriza ebintu bye baateekateeka njagala kubayigiriza nti omuntu yenna okutuukiriza ebintu mu 2019 ateka okubanga abiteeserese mu 2018 tusigaze ennaku 3 tuggalewo omwaka waakiriddayo ne mukyalawo otuuleko wamu naye oyinza osooka n'otuulako wekka bw'oba oli mukyala tuula wekka bw'oba oli mwami tuulako wekka wandiika lowooza fumiitiriza gendako mu kasenge akatono sabako katonda akuluŋŋamye akuwa ebintu by'ogenda okutambulirako mu 2019 kijja kuyamba okutambula ng'omanyi gy'ova ate omanyi ne gy'ogenda nabadde njigiriza jjuzi mu kikajjo n'abagambi
ndiye kiremeseza abantu bafo okutuuka gye bagenda. Balowooza gye bagenda naye tebalowooza bwe bagenda kusimbula. Alowooza gy'agenda naye ne bwana atuukayo tasooka kulowooza. Alowooza nti ajja kwesanga bwesanzi ng'ali luddawa. Naye bw'oba olina gy'ogenda nga tonnaba kulowooza gy'ogenda osooka kulowooza engeri gy'onoogendayo. Nayigiriza abavubuka myaka 3 okukka wansi nti abantu baagala otufaanana bangi. Nagandi nange njagala kubeera nga bangafi mu kiseera kino. Abo tubalayo babale abaasanga ebintu ebikole, abaateekerwateekerwa mu kintu ne basanga ebintu nga weebiri. Olwaleero ng'abaana ba mulwana, toyinza kulwana nabo nga tewali mwana we. Kubanga ye yakupulaninga n'ateekateeka ebintu ebibyo obulamu bwe ne buggwako. Abaana be newankubadde ba myaka 3 bagagga. Bwe bazze mu bintu bongeddeko bwongezi ku pulaani eyo. Newankubadde ba myaka 3 batusinga nako. Kubanga basanga taata waabwe yapulaninga ebintu nga yabiteekateeka. Naye ng'atagwa mu kiti ekyo ng'omaze okusoma, oyagala kukola sente otufaanane, tosobola kunfaanana kati. Kubanga bw'oba okolera musaala kikuzibuwazza okutuuka ku ggoolo nze ze ntuuseeko okuggyako ng'omaze okuyita mu bbanga ly'empisiimu. Ekirala ng'opulaaninze bulungi. Nava mangamba nti bw'oba oyagala okutuuka gy'ogenda, plan first, lowooza. Teekateeka obulamu bwo nabawa pulaani ne mbagamba nti bw'oba okola pulaani mu kiseera kino ne tukyakola pulaani ya mwaka. Tukola pulaani ya myaka 5. Emyaka 5 ne tupulaani nga ni mu mwaka guno ogusooka ngenda kunoonya kapito era munoonya ntya. Omwaka ogw'okubiri kapito bwe mba mufunye bagenda kunteekerateekerayo ekibira. Ekibira kino kye bateekateeka mu myaka 5 kijja kuba kinteekereteekedde obuwumbi bwe buti. Naye mu myaka 5 ogw'omukaaga njagala kuba nga ntandise okufuna ekifaananyi ky'obugagga. N'okola pulaani mu myaka 5 n'ogisa mu bitabo, n'ogiwandiika, n'ogisa mu kabada. N'omanya ng'obudde obw'okugijjayo girivaizinga oba okugiyitaayitamu. Eyo pulaani ti njagala nzimbeyo ennyumba yange ya bisenge 4. Ye nnyumba yange esooka mu myaka gyange 25 kw'asatu. Ndigivaamu mwana kubanga ndiba mmaze okugaggawala. Nangenda nzimbayo erabira wansi ne waggulu ng'eyamwa mibbangafi. Naye kaakati olwaleero wandibadde weetaaga okuba ng'olina ekisookerwako. Kuva ku myaka 25 okutuuka ku myaka 35. Tukola ebintu ebisookerwako. Tinina ennyumba ey'ekigero, nina omwana omu n'omukazi omu, nange n'omuddu atuweerezaako awaka n'embwa zange. Kaakati eyo ye pulaani esooka. N'omanya nti bwe nva ku pulaani eno nina okuteekateeka obugagga obw'ensibo. Mbuteekateeka ntya? Nga nteekateeka obugagga obw'ensibo bwe njagala buntuuse ku bugagga obw'obuwangaazi. Nti ngenda kuteekateekayo ekibira. Ekibira kye nteekateeka ngenda kikolerera omwaka mulamba. Omwaka mulamba nsobola okufuna miliyoni 5. Bwe mba nsobola okufuna miliyoni 5 omwaka mulamba, ze eka 10 ez'ekibira ky'amasannyalaze ng'owandiika. Ng'omanya nti emyaka 5 nga nsimbye ekibira ky'amasannyalaze eka 10 ku myaka 5, nja genda okutuuka mu mwaka ogw'omusanvu ng'ekibira kya eka 10 kituuse. Bwe kiba nkisuubiramu miliyoni 10 ye biliyoni. Ti mu myaka 7 nja kuba ndi mu kigero kya sente biliyoni namba ate mu kiseera ekyo nja kuba yayitawo dda. Kubanga olwaleero tujogera ku mitwalo 10 ne 15 mu kiseera ekyo giriba giri mu 3, 2, 5 nga sente zaagaziwa dda. N'olwekyo kiki enjagala okwongera okuyigiriza mu nkomerero y'omwaka? Tokkiriza kuyingira mwaka nga tokoze pulaani. Era bw'onooyingira 2019 ebintu bigenda kugwako nga accident. Abantu bonna b'olaba batuuse kubisukkiridde mu mwaka ng'omuntu yajja apulaaninze nti mu mwaka guno ngenda zimba ennyumba ya bisenge 4, ngenda kugulayo poloti endala ya poloti 5 ku 10, n'omusanga ng'ebyo abikoze ate n'agula n'emmotoka. Kitegeeza nti omukisa ogwogerwako nti nawanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe gutuukiridde. Katonda tasobola kuwa mukisa watali mulimu. Katonda tasobola kuwa mukisa ng'emikono gyo tegikola. Naye bw'opulaaninga n'oteeka mu nkola Katonda n'agaba omukisa. Ekyo kye kijja nga kisusi. Naye mu pulaani opulaaningira ku ky'olina. Tinsobola funa miliyoni, nkozesako 3 mu mwezi, nterekako 7. N'okimanya nti mu mwaka otereka 8,400,000. 8,400,000 n'omanya nti ojja kujjako ekibira kya 6,000,000 oba 5. Eyo yiika y'ekibira ogikoleredde omwaka mulamba. Tokkiriza
obukatuni obuyita maso kubuza abuza kubanga babuna kubuza abuza bugenda kujja ku plan do obukatuni obuyita wa mu maso tebubera mu plan zo tobuganya obukutomera to ebukutomera ne bukudivertinga akibira kirwawe chokanchiveko ogenda kubyangua era ne byangua okugwa yana vanjigiriza ne mbagama nti olwalero omuntu ye naye agala okusigalanga muwangaza ateko okubaligo okubale nakuze Bible etuyigirizo okubale nakuzaffe naye ekituyigirizo okubale nakuzaffe nti twelowoza mu byomwoyo ne twelowoza ne mu byomubiri ne tubala ne banga lye tumaze mu nsi kike tukozeemu ti myaka olwalero tugenda kuweza 218 oyinza okubanga olwalero oyingira 3 naye okuva lwava mu somero kwa 2 mwebiri 2 mwena kwa 2 mukaga okutuuka ku myaka 3 mwetano gyowezezza gye myaka 9 gye waka marebweru wekebere okoze eki mu nsene kiki kyoli nawo ekitandikirwako njala kubebaza abanna Uganda mwena abampuliriza abali wano mu Uganda wetutudde abali mu mawanga aga Bulaya abali mu Asia n'abali mu Middle East n'abali mu nsi yonna abegase kubanga fya agroforestry tubebaza twagala kwebaza abalabye video za feziyigiriza nawe n'ojiwuliriza no uliranga chikukuteko ate no jongerayo no jiwo muntu omulala oko kwe kwagaliza ddalo kwa namaddala kubanga olabye kirungi ate no kyagaliza omuntu omulala nyagala kwebaza aba prime radio betukolaganye nabo bulungi okumala omwaka gonna mkulu simba atubadde naye mu studio ebanga lyonna mkulu gubya atukasuse ku mitimbagano kuva mu July lwetweyunga ku mitimbagano video ne tuzibatera kone program ngabwe ziyigirizibwa alive tumwebaza omulimu gutambudde ensi yonna abaze ne musasula tubebaza abakyajja tubebaza naye njagala kubategeeza nti December, January ne February gye myezi gye tutegekeramu enteekateeka y'okusimba omwezi ogwa March abasasula namwe abali mu kkubo abaziweereza n'abazireeta abajjuza fomu namwe abatannaba kujjuza tubaaniriza titukusimbira ekibira ku miliyoni 5 eky'emiti egy'amasannyalaze netukusimbira ekibira ekya small polos ku miliyoni 5 n'emitwalo 3.5 netukusimbira ekibira ekyemiti egyembawo ku miliyoni 6 ettaka n'ebirala byonna ebikolebwa nga byonna ku 2 nzikiriza nti ofisi zaffe zikyali wakiso ku kizimbe okuli Sentinel Bank tetunaba kukyusa newakubadde nga twayingira Banga Shopping Center akedi tuli ku Sentinel Bank behind ekizimbe ekyo kwe tukyawerereza mwongere maaso okugenda n'okola enteekateeka y'okufuna ensimbi kubanga sente bwe zibeerawo ebintu ebisigadde byonna bizingirwa mu kibi kubanga kyawamba ensi eno ne tukubeerayo obulamu bwaffe eri Katonda ne tulindirira obulamu obutaggwaawo mbakowodde mujje mwongere okutwegattako ekiseera kino we kituuse tutuuse mu kiseera kye tulowooleza nti omwaka bwe tuba tuguyingira buli muntu abeera n'ebintu eby'ensibo ennamba yaffe y'essimu yeeno funa akapapula ne peni wandike wandika 0 musanvu munana musanvu anamu musanvu 15 anamu mukaga enamba y'essimu eri 0 musanvu munana musanvu anamu musanvu 15 anamu mukaga iyo namba yaffe eyabbangafe gwe yagala okwongera okutukeberako okubitukwatako tuchaire ku kibanja kyaffe ekya www.bangafi.com eyo website yaffe tukebereko ojja kuzula ebitukwatako oba otuweereze ekibuuzo ku admin@bangafi.com eyo email yaffe eri admin@bangafi.com oba ku website yaffe awali contact us page tuweleze obubaka buwandike tujja kubufuna tuongere okunyumyamu naawe ali munda mu ggwanga abakomyewo bannaffe babadde e Bulaya abadde mu America ababadde China bembadde njogera nabo abamu mwakomyewo nga temunnaba kutuuka ku offices zaffe offices zaffe kanyongera okuzinyonyola zisangibwa wakiso ku kizimbe okuli Sentinel Bank bank eri maaso ffe tuli mabega gye tuli tukola omwaka gugwako n'effe gye tuli kubanga tukimanyi nti bannaffe bangi abava ebweru era nga yabadde bajja kye kiseera kyabwe tubaaniriza mujje abali munda mu ggwanga nammwe mwongere okujja offisi zikyali nzigule zirawutu tezigenda kubeera nzigale wadde tubaaniriza nsembayo nkubiriza nga mbagamba nti
Enchuka chuka ejira oyajetegekedde 2019 kuleteka teka mukama ajakuwa emiksa emirimu jengaluzu neta ajakuwa mikisa chotakoze.